kale onakulalo zile nakuzo mwezi nya echo muchitegede nze wasomani otira rose construction zikusonga zebyo kuzimba zile musanvu munana munana chinana munyasa mwe muchenda mutano onakulalo lonaku olwali dedicated okuva kulo mukanga luli week number okuva hajina santege sebagala alo yafa byena mwabitegere byaliwo okuva kuolwo endagano yali kiramu sosiali chigamba ntiyagala bamuziki nga abalebo nawe bali okusinzira ku normal days singa twali tukyazirimu nga siko video no kyali kitebezo ndi ajja kuzibwa mbanga lena kusatu kubanga lena kusatu abava mu America wawa bamaze kubanga batuka mu kiramu kino mwali munti abalebo nawe balina okumuzika balina okubeera nga bazika that's why yali asaba bamusuze ne okubadde kyali kikomota n'amateeka g'ebyobusiramu era famire ye ng'ekulembeddwa ab'oluganda okuleeta esebagala n'abalala baava ne bakkiriza ekiramu ky'omugenzi ne bagamba nti ajja kuterekebwa mpaka olunaku olwaleero ku lw'essande ennaku z'omwezi nnya amidisiti awo bingi bizze nga bikolebwa omuli okumubeera nga bamusabira edduwa buli lunaku ku ssaawa 10 badde nga w'ekisaasi mu maka ga kitaabwe ag'omugenzi Shaban Sebagala then amidisi abagenyi ab'enjawulo badde nga bagendayo nga bakyalayo ogenda okukubagiza famire eyo n'okuwaayo amabugo gaabwe then ku lunaku lwabadde lwakutaano oba olwokuna yatwalibwako emunyonyo mu maka ge then ku lwokutaano n'atwalibwa ku City Hall abakulembeze abekuusa ku Kampala buli omu ajje public eye public viewing naddala ku mirimu gyeyali akuledde owa meeya jjukire yasooka okuwangula owa meeya nga mulonde okyegira wano mu Kampala 1998 yabanguli ab NRM so ebirawo ne bikolebwa nebibaawo era ne bamuwa ekirabo oba ekijjukizo kyakutuuma erinnya Dustin Street ne balifuula nasantebe Kisebagala Road ekyo bitu ekyali then oluvannyuma onakule ggulu naba ng'atuusiddwa mu maka g'abajjajjaabe aga kitaawe mwagenda okuba ng'aziikibwa ku bijja byabwe wali ekisaasi omugenzi Shaban Sebagala so newankubadde mumakati awo nga Sheikh Mufti Sheikh Ndisitu Mufti Sheikh Ndirango yavaayo n'atabuka mukaawo nga bagamba nti nedda ekyo kyakolero kya busiraamu bali badde beebuuza ku bamanyi lwaki babiteresewo emmaali okuba omugaga tekitegeeza kuva ku byaddiini byaliwo naye munnange byasigadde bigenda mu maaso nga bwe yali yasaba finally olunaku lwaleero enteekateeka zonna eziraga nti agenda kwebakira eringi amaliweke ttono alihajina santege sebagala ziri mu kukolebwa wali ekisaasi era nga just few minutes from now ajja kuba aziikibwa owokitegeera few minutes from now ajikubawekwede story no nga ziri saawa 5 tunaagenda okuyingira saawa 8 ku 9 nga sebagala is no more owokitegeera nga tumaze okuba nga tumusibula wese mbina okufuna updates eziriyo nga abazinsi abakongobazi abantu bangi nnyo nga webali ensonga social distancing nga tetuzirowooza nako yadde nga beekukomyamu ngoleza kikiza nti covid wali mu ggwanga kale bino byebyo ebigenda mu maaso wekisaasi okuziika kwo kwa leero what come may leero atasobodde kubeerawo tunabirabira eyo naye nga RIP Sebagala Hajina Santege omusajja yali omuzira ennyo yatuusa politics w'eggwanga lino eyasobola okuteekesaako abantu okukkiriza nti n'omuntu wa wansi asobola okubeera omukulembeze weyagira mu kitenga yakiikiridde bataasoma owamujjuza oluzungu lwe yajja naluulu ng'agamba nti mu mpaaka lulu abataasoma nze njja okusooka kiikirira obulungi bali abaasoma tebibakwata tebibakwatako bali baasoma era bwa nabayiza nga aguze emitima gy'abataasoma bonna n'abali balooza nti ba wansi ogenda okwasa ng'omusalo omusajja alidde akalulu oba okitegera ye muntu gwe tuwogerako oyo ali Hajina Santege Sebagala so tukujjukirako bingi nnyo nga bw'okiwulira musajja asooka ovuga otomatikika yasooka okuba nesomogeze mutawana yugantiko n'ebirala bingi if you talk about Sebagala we talked about him everything nze wasomanira